Balamusizaako amanya ndi Judith Mugebe Chaita era nga ngenda basomera olugero lwa Nambi n'ekintu ekitundu ekyokusatu. Luno lwawandiikibwa Jesse Sekamwa. Kogulu nti azaala ekibi akiwongerera. Twala mukulu we oyo kayiikuuzi agende amukwate amukomyewo mu ggulu era ajja kundaba akanfaamu. N'ekintu teyali mubi ng'adda ku nsi ne mukoddomi we kayiikuuzi. Muli kintu yadda atuza ya lukugunyu nti Walumbe kasookanga abirya leero aliddemu ebitaleeka. Kayiikuuzi bwe yatuuka ku nsi ng'agamba Kintu eggulo limu nti enkya nja kugenda nkwate Walumbe amavumbavumba, naye kuutira abaana bo bonna tebakuba enduulu nga babadde balabye ku Walumbe. Obudde olwakalaakalamu ku lunaku olwaddako kayiikuuzi yayambalira ku mabega nga jjenje nga yeekuba mu maka ga Walumbe. Yasanga Walumbe yeeyaniikirizza ng'enswaswa ku lwazi mu luggya lwe. Ko kayiikuuzi nti k'onooweeka tokalinda kusaabataka, sikulwisa eyo agwiridde Walumbe amukwate. Naye Walumbe n'amwetakkuluzaako n'ayotta. Anti olwo obudde bugenda okudda ku bunnaabwo. Ko kayiikuuzi nti togenda nange ne ŋŋenda, wuuyo ammezeeko, gwe wamma emisinde giddiŋŋanye. Aba agenda okumukwata bw'ati. Walumbe n'abulira mu ttaka. Ko kayiikuuzi nti tusisinkanye omumizi n'omuwuttanyi. Kyeyava atandika okuyiikuula ettaka nga nnamulimi. Walumbe amukukunulayo mu ttaka ng'ejjenje. Yasimira ddala naye n'abulira mu ttaka n'asanga Walumbe ng'atolontokera ddala ku lukuusi. Walumbe yalaba kayiikuuzi ali kumpi okumukwatira mu ttaka n'abbulukuka n'adda ku ngulu. Abaana ba Kintu bwe baamulaba ne batakiza enduulu, anti ow'ebbanga otomuwemukira teweebikka. Gwe ate anti nga yabeera dda ekyenyi. Kobbo nti Walumbe wuuno, anti bagamba nti akawuka akaali kakulumye bw'okalaba okadduka, nti era wango tabuukira walungi. Walumbe bwe yawulira ng'abaana balinga enkoko eziguddemu kamunye ne yeekanga nga nno olwo amaga ng'engabi enkasuke eryambe ezziba. Ko ye nti wano wafiira muloge. Ate n'addamu okwevumbika mu ttaka. Kayiikuuzi agenda okubbulukuka ati mu ttaka yasanga abaana Walumbe bamukanze ate ng'azzeemu okubulira mu ttaka. Kayiikuuzi n'abuuka enswa. Ko ye mwoyo gwe nti Kintu bwe bamubuulira Kintu bye bamubuulira byatawunga, nti Lubaale anzita ali mu kuliisa bijanjaalo mpiso, namukuutidde ntya. Olwo nno nga musajja wattu n'okuko waakooye era nga n'eyevviivi tekyasaka nga n'olulimi lusagga nsowera. Ate nga okumuwa lumonde nga n'owembwa
bamulaga mulage olw'enjala eyali emusakata. Kayiikuuzi kyeyava akyusa obuufu n'addamu maka ga Kintu ne Nambi ng'akotoka n'abagamba nti abaana bakatambye, mbadde ngenda okukwata Walumbe bwe nti era enkalu zinoonye obukongovvule. Abaana ne bakuba enduulu ate Walumbe n'addamu okubulira mu ttaka. So nga nabagambye mukuutire abaana baleme kutagiza nduulu nga babadde balabye Walumbe Walumbe bamukubyeko ekimunye. Ndidde olulala ne lukooya buto ogusula gwe gukuwa empoza. Olwamala okwogera ebyo, Kayiikuuzi nga yeddirayo mu ggulu. Kintu ne Nambi baasigala batunula bikalu, gwe anti nga Walumbe asigadde ku nsi ng'alya butaala ate ng'aliko n'ekiniga eky'okumuloopa ewaggulu. Gwe wamma ne bamanya nti obudde bugayegaye. Walumbe yalaba Kayiikuuzi azzeeyo mu ggulu ewaggulu ng'agenda asenga ettanda mu mpuku ng'akakubako nga kalaala. Kazzi Kintu ne Nambi ng'abasizza kasiiso ow'endali kassa omukukumi. Wayitawo ekiseera kitonotono, Walumbe ne zimuleeta ng'awanye n'amiza omukka omusu omwana wa Kintu ne Nambi omulala, gwe wamma ne gujabagira ne gugabajjira ng'omunafu azadde kaliira, era abazadde bombi ne basoberwa eka ne mu kibira, era ennaku n'ebatta. Kintu yalaba biri bityo ko ye nti nawolovu tafiira ku bbala limu. Kyeyava yeesiba enkerekejje ne yeegolola bwantoogo obw'emmuli bufa nnyingo n'awera amasajja kibuye w'abakazi nti kale kanzaale abaana bange nga Walumbe abatta. Naye Walumbe tagenda kubamalawo, aliwungukako aliwugangako bawuge. Walumbe teyajja okwo ng'agenda mu maaso nga bugolo nakutta baana ba Kintu ne Nambi buli lwe kyamutembanga naguno gujwa. Oluusi atta mwana muto, oluusi amiza mukka musu muvubuka mbulakalevu, oba muwala w'amabeere bikonde, oba oyo ow'amabeere agafukamira. Oluusi amaza mmere musajja atuulidde, ate olundi akazakaza mukazi akootakoota, ate olundi amalamu mazzi kaana kawere akaakagwa. Naye newalibadde guno guli gutyo, abaana ba Kintu ne Nambi bajjudde mu Buganda era tebagenda kuggweerawo ddala nga jjajjaabwe Kintu bwe yawera. Era ensolo, enkoko n'ebimera byonna byongera bwongezi kutinta na guno gujwa. Naye Kayiikuuzi eyasuubiza okukwata obuufu akwate Walumbe amuzze mu ggulu ewaggulu yafuuka musu gw'ekanyanya. Bw'atyo Walumbe akyali mu nsi ayita kuli nga mufu yaawunya, nange awo we nalabira.
mwebale nnyo, mwebalire ddala okuwuliriza. Akuume.